genda kola tutia neka wala gwe mu bintu byonna byali osobola okunkolera gwe nonsana bofunanga buto lubegana gambe mirundi egi esatu gwe noogaana n'olemerako wangambe mirundi esatu ogwokuna n'ogwokutaano n'ogwomukaaga gyalibwa lwaki tewangamba naawe lubegana gwe wampisa enve ku ssomero njijja kyokka n'obudde bugenda kyokka maama agenda kujja nga siriiyo ku ssomero gwe lindako mama wakimanyi nedda mama takimanyiiko ba tugenda okuwumula maama yankima ku ssomero Tracy katugenda kola tutya nabo ono tugenda kola tutya gwe wampise njije nga mmanyi byonna kyogenda okukola nokuyisa ojje nesagambye ojje ng'oli lubuto.